Ogyeko ebirime ebirala ebyetaaga okusookera mu bed, obummonde bwo tebwetaaga kutandikirayo kubanga ensigo zaabwo zisobola okwemalirira mu ttaka awatali kuzivujjirira. Ekisanyusa ekirala ku kirime kino tekiboola ttaka kubanga mu butonde bwakyo kisobola bulungi okwekolera ebigimusa ne kikula bulungi. Fudyeri Mwanje wa myaka 27 nga mulimi wa bummonde mu kitundu ky'Emityana agamba nti obummonde obunaakula obulungi bwetaaga okulongoosebwa we bunaasimbibwa nga n'ebinnya mw'onoosimba biwanvuko ekimala. Saawa ennimiro yo ogirongoose bulungi nnyo, okabalemu oyiseeyisemu akakumbi osobole okutema nga kanya kayingira mu ttaka bulungi. Olumala osimba akamonde ko bulungi, bw'omala okasimba kalinde mu wiiki nga 2 kaba katandika okumera. Nga wayise omwezi ng'osize kirungi okufuba okulaba nga ennimiro yo tebaamu muddo mungi era nga bwe kiba kisoboka ogattamu ne ku bigimusa. Mu nnaku 72 obummonde buba butuuse okusoggola okutwala katale. Mu ndebe 160 Mwanje zaasiga buli sizoni asobola okuggyamu amakungula ga ndebe 605 era nga buli nsawo ya bummonde agitunda emitwalo 15 n'okudda waggulu. Ebisomooza ebiri mu mulimu guno nabyo byetaaga okwegendereza. Banne batucupula eddagala ogula eddagala ng'olaba ddamu naye eddagala buwunga bwere batuwa. Gavumenti londola ku ddagala eriyingira mu ggwanga liri litya, abalikola balikozi batya. Balemu okujja banne tugwa eddagala mu bbeeyi emitwalo 2 eccupa liita 1 liita. Waliwo obuwuka bungi n'endwadde ebimanyi okusumbuwa obummonde buno singa oba tofuddeeyo. Mu buwuka mulimu ekisokomi ekiyitibwa tuber moth ekiri omuti gw'akammonde ne kakala, nematodes wamu n'obulala. Obulwadde obusinga okusumbuwa obummonde kuliko late blight, early blight wamu n'obulala wadde nga bwo si bwa bulabe nga buno. Osobola okwewala ebizibu bino byonna singa osimba obummonde mu kifo omusana we gubutuukako obutereevu, okusiga ensigo ejjanjabiddwa obulungi, okufuuyira ku ttaka nga tonnasiga, okusiga mu biseera ebikola ebirabika n'obubonero bw'obulwadde bwonna bikuulemu. Weewala okutabika ebirime ng'ennyaanya mu nnimiro y'obummonde nga n'ebimerereza ebirimu olina okubikuulamu. Singa kiba kisoboka obummonde buno bufuuyireko buli luvannyuma lw'ekiseera ekigere. Ebirungi Mwanje byafunye mu kulima obummonde tabiyimba atontoma bitontome. Nguze nina ente zange, ndi musajja mulunzi era gye ziri. Nina pikipiki zange awo ezikola abaana bazikozesa. Ne poloti, nguzeeko poloti. Mityana mu tawuni mweri era ngenda ndowooza ndi mu nteekateeka za kuzimba. Ng'omuvubuka ayagaliza abavubuka banne aliko entanda gy'abasibiridde. Komawo ojja olima akamonde. N'ekika ekirala ne mwanyi ozisimba oba oyagadde. Naye oleme okutuula ojje naffe tubaddewo wano era abantu twegombesebwa mu bantu ab'enjawulo abatutunulira emyaka gye ndimu nga nze nsobola okubaawo ne ssente zange ezinkuuma n'ezenkozesa bizinesi zange ez'enjawulo nga bizinesi nga zino. Okyayandayanda n'ensi akutemyako tolinda wambazzi, tandika leero kubanga omunaku kaama yeerandiza yekka.